engatto ngogira muzabakazi mu service Kyolese ekyo Musumba. Ngogira muzabakazi mu service Musumba ne Musumba kyambala enkondo. Kikuwebulamu ndaba ale ne medical kiyinza okutakola bulungi obukongo bule togenda si nompa bulamu bwe waliwo nekyesinza kubuuza mukama endadala ngo ongambye point omuntu bwakuwabulanga mukulu Dani tofulumya kayimba togamba deputy Jesus tofuma muntu tomutera mu kayimba tomita assistant Yesu tomita assistant Yesu abamu omwabula ateeka mu kayimba deputy Jesus no bulalo buyimbo buku olwatuuka ayebase wali eri ku buliri sister omulwadde gwoze naye omulwadde ayebase wali eri ku buliri nga tutuuka tukuta amafuta twagana n'amafuta olwatuuka nga kumba obudde bwe tujjidde waliwo n'omusumba omulala ne group ye bajja yasabira ono omulwadde kati yali fe yakajja fe naye fe kale fe ngadi betwali tufanye ku bantu balondola ono ki banga Abasumba tebakyafa ku bantu gobo ovaawo n'ovaawo ngomulala munange nga pastor ajja tuli musala yatusanga tuli mu kusaba nga yajja nga tabaka amafuta gaffe bade manyinga abeyunga konga mukwata kyoto ye nga abaka amafuta gaffe nga agayiwa mu ngalo ezize nga akuba omukono mu bitundu by'ekyama bya sister nga agamusiiga nejupa twagimulekera naye kati gwe bobeera nga buli akunenyako omuyita deputy Jesus omuyimbira akayimba omugulirako enjiri ku Sande nze abantu yantuma mumanyi abamu kyakola akugoba mu kanisa akukolimira ngoweri ofuse muzimu jamudamu namuse tewali kati abalala buli lwa Sande kati ofuuka obeera part of his preaching tabayo nga takusudde kagamba ayina okubuulirako abakajanja banalwoyo abefulamu abategera Yesu tatuuse okugoba mu kyakyo anti olwakugobye kota soka kubeera mu kyakyo Sande gwe balina okubuulirako kankubule ekyo si kyabwa kana pastor oyina okuwabulwako bwoba okoze ensobi kuba naawe oli muntu oyina okukkiriza owabulwe wabula kikolebwa mu nkola mutual love wabeerawo tukikola nga pastor ali honored tomusiza tomuwebudde tova eri kumulekanira bulekaniza naye kati gwe bwobeera nga buli akuwabula omuvuma omunyiigira omuyimbira oyo nalwoyo omwete mumanyi Katonda nze amutegeera Katonda yampita mumanyi xpotv to the world. Kankwanjulire Cambridge Junior School esangibwa Matugga Kito bano beesowoddeyo okubangula omwana ow'omulembe guno omwana agenda okufuluma ng'alina obukugu obulala bungi omuli okukozesa ebyuma bikalimagezi oba kompyuta okuwuga okuyimba n'okukuba ebivuga byonna ate nga ne co-curricular activities tetuzisudde muguluka buli nzikiriza y'omwana essibwako essiira tulina day ne boarding buli ekikozesebwa ku ssomero omwana akisangako abasomesa baffe batendeke tusobola okulabirira omwana wo okumala ebbanga lyonna ne bwe guba mwaka mulamba kusa n'eddekeya eri abannassale. Cambridge Junior School esangibwa Matugga Kito kilomita emu okuva ku Bombo Road. Okumanya ebisingawo kubira administrator ku 0773 011412 oba kubira director ku 0752 52 856 Cambridge Junior School, a well for knowledge.